Yo, chiriwo. Tuli ku birthday. Tuli birthday. Chiri birthday ni ego swaza. Birthday. Si cha swana nze swaza uswaza. Na ngambi, omami ona emyaka jeje jiri emeka. Ya mpeze emyaka ejo okula abiri. Yogera amazima jaka na. Mpeze emyaka ejo okula amakumi abiri. Mutwa koma wano. Kantandikirawo wennyini tokisusa tuli mu media. Prince Jaka ebyaddala ku mazaalibwago wala tulagidde ddala ekintu ekitufu. Anzize nga nkola mu stories zange nga mbagamba the fact is that Prince Jaka ne Bisha Cash ba pretending. Ebiseera ebisinga naye ate olw'olu video gye nakola ne nkugamba nti Jaka yalaga nti ayagala nnyo omuwala ono Bisha n'okusinga Bisha bwe musobola okirowoozaako nti bw'ayagala ani mwana mulenzi ono Jaka. So, awola babadde ku mazaalibwa ag'omwana mulenzi ono Prince Jaka. Babuuzizza abanne emyaka gy'awezezza oba gy'acelebratinga n'abagamba emyaka 20. Amujjukira bulungi nnyo ku birthday ya Jaka esembyeyo emabega awo. Nze kennyini nakola exclusive interview aya ddakiika 46 era ne muwuuza Jaka awezezza emyaka emeka ku mulundi ogwo. Yeye nnyini nannyonnyola n'angamba awezezza emyaka 20, which means anti ngenda kuzza interview ako as soon as I can, musobole okwekanya Bisha Cash ne Prince Jaka byatandikira ludda wa engeri reply ya Prince Jaka bwe yali anemyaka gye engeri gyagirimbamu. Ekyo si kye kyandeese bana nsaba subscribing ku Wonderboy UG Mukwano ne ku Vicky Exclusive. Go na subscriber wange wa ku Wonderboy UG, nkusaba Mukwano subscribing ko neno ku Vicky Exclusive. Tugenda maso nokubanga atukuweereza mu bwesimbu. Mujja genda mukiriza nti Prince Jaka ya singo kuagara omwana ono Bisha. Amujukira nti mwe bafans first je mwateekawo wakati wabano ababiri Bisha bwe yalinga awa attention Jaka. Ajukira nti we byatandikira Bisha ye yasoka okuwa offer amwana mlenzi Prince Jaka nti Bisha ye yali ahitinga by then we yavira kucheyo then nafuna mukwano gwono Jaka kati Jaka yatunyumiza by the way story yo mu interview jengendo okubateerako je bujakao butya bwe ba meetinga na butya bwe ba batandika relationship yabwe. As per now, Jaka nga Jaka, mukirizoba mugane, mumasao, nja kubamba reporting ile china dako. Eranga sina kusibula mukwano kankusaba subscribing ileko bo bade tunaba kusubscribinga wano ku Vicky Exclusive ane ku Wonderboy UG. Vicky Exclusive, I sign out. Yo, happy birthday to my baby. Thank you so much, honey. Njagala mugende musindike busindisi sente deliverance akuma nga kakutuka ko deliverance ya ba Ronald Sands. Tulina ekika kyemberenge oba CGC ezisikibwamu popcorn. Popcorn yoyo mulungi manyi si nti buli popcorn abwatuka. Kati bali Ronald Sands twasatu tiba customers bafuna obuzibu okufuna ekika kyemberenge ezisibwatuka obulungi. Kati popcorn yoyo wali ku office abwatuka obulungi. Gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo ne akuma ako tujaba tubikutu sako wona woli ne barone nisanize kireka bayiza kuma akasika popcorn skama sanyalaze we yambisa matumanda gasigiri.